Wallahi ruli changa kuhu agamu utikinde umutimba gano gwonna afudde. Obuse buse batoke bakukute kunkume dabo ugeri nti che chitufu kari kwe gamba techevere kakuogera nenge chitufu ye yafudde. Obatu agaru wambi yoge dobasi yoge nago goge mazima techiri kuyaye ka fena. Tulaze nyo mutonzi wa fe toina wakuruma obulwadde bulume mmere tewoma otote tujja ense tama buli kimu kitama jebali nga amaze wiki tafuluma mu nyumba amaze omwaka tava waka kyanjala musasiri musajja watu Haji Huseini Kyanju yali honarebo nakati ali Buyindi nasinkanako naye mabegako wali mwaka nga gumu oba ensambya yaina offices namusa Allahu Akbar nana nakave Buyindi ate bagenda okunkebera ekyenda nga kiyina kansa aine bizibu yobende byobadde omanyi ate n'ekyenda nekifuna kansa anyinyola nti kati ekyenda ekyo bakisazeemu ne banteekamu ekirabba nakati ali Buyindi bagenze omwekebejja nga amawugo gaafunye kansa banne gw'osasula mmeka ezamulema gw'osaala ennyo ssebo yetasaala ddayo weetuuze bwe baba abaana batudde omwaka mulamba bagutuule kasita tetulina watuluma tewali buzibu batuule kasita atuliisa bazadde bannange twetuuze baganda bange twetuuze mu nsi tetulina nnyo bizibu nga bwe tubyetuuma ku birungi ebingi bye tulina wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha berikate kalamu nobala omutonzi obyakkolera togenda kusobola bimalayo inna allaha la ghafuru rahim allah musonyiyi niate wakisata sangika wakati mugayavu baffe mukumwebaza byonna byatukolera sigadda kyabikola mbatali yayinza bikolera dirisa kero gambe woyinamu etano zintase ndi ekyemisana oba ndi ekyenkya salidde kyaggulo nogeza omu etano n'atambula butambuza akuleko nyenya mutaka bulijjo kino tekitegera bwe kitye n'olulala addemu webugulu akusanga ntisula nga bwewantasiza ku makya nyambaayo esatu nga luli atambudde butambuza omugambo otya by'omuvuma mutwalo kuganzi wanfudde store onona bunonyiga bwogenda kwagala katinze kitaawo byonna bimuvuma munda eriyo oyina ekizibu kyo kummanyira bumanyizi wama kino kira nakyodesere ku makya wakoze otya ggwe babuulire tolina nansonyi kati kwebaza kwe kukwekalakasisa nga allah ku byatuwadde byonna tutambudde butambuzi nakwobulamu n'onigguka bunigguzi nakoma nga tolina okuluma n'otambula butambuzi nakuwa abaana bo n'otabalabanga nsonga byonna byekoledde mu kiveera kiri engoli eyakyalidde ennyino basengaawe byonna bwebikabeddemu onoonyeza mu fiizi zatakubadde muntu alali ne fiizi bino byonna bitadde ebbali nga biyungo byonna obirina amagulu fe allah bagawadde fe tutamanyi kigategeeza obuuza nga atambulira mu kagaali omwami oyo mu kagaali nga yesindika ati tulya naye ekyemisana tulya naye ekyeggulo n'emmanju aba alina okugendayo akagaali gye katayingira nga alina kavaamu kayavule gw'oba oteeka ekigere yateekewo ekibatu